Nze Mulangira Mawanda. Nze Mulangira Mawanda. Nze Mulangira Mawanda, muzzukulu wa Kibooli, muzzukulu wa Kikulwe, muzzukulu wa Temutewo Jjunju Kyonjo, muzzukulu wa Kiggwe, muzzukulu wa Wampamba Akireekaanyi, muzzukulu wa Kanaakulya Ndawule Musaba, nteredde bubya, negolodde bwa ntoogo, obw'emmuli bufa ennyingo. Mbategeeza nti nze kakadde k'ebbumbu ku Abby King Uganda. Njagala musubscribinge, mulikinge ate era musharinge emboozi eno kubanga tetujja baweeza, tujja bawa ebyo bye mulaba nga mubitegeera oba mwasigalamu akakunkuna nga mwali mubimanyi, abamu mwali mwawummula ne mwebaka ne bye mutamanyi ne bye mwagala okugaziwa nga mubyetaaga okugaziya obwongo, tujja kubagaziya nammwe musiime. Bagamba nti omuwa butwa ku nkoomi bw'abeera ku nkoomi nakyo kiyitirira. Nze kati neeseetudde tandike okubanyumiza. Waliwo abantu mu mboozi yaffe yayita abaalimu empulubujju oba abaalimu katukayite baalimu akantu. Bwe nabanyumiza ebyali bifa Kabaka Mwanga bye nayogerako nga njogera ku bavubuka abapere be nabanyumizaako abapere ba Mwanga abo, nabagamba nti kyali kigambo kya wamu nga ggye eririmu ebitongole eby'enjawulo. Kale bwe nali mbyogerako ne mba nga nakoonako ku ky'abavubuka okwebereka balenzi bannaabwe oba basajja bannaabwe, abasajja okwebereka basajja bannaabwe, nga kyawulikika nti bwe nayogera nti Kabaka Mwanga yatumbula nnyo omulimu gw'okulya oba okulya ebisiyaga, abamu baawakana ne bakaayana ne bagamba nti nedda, kyali kivve okwogera Kabaka nti mu lubiri lwe mwalimu abavubuka abalina omuze ogwo. Mpozzi ekyo tekyandibadde kibi, naye ate ebyafaayo birambika ekirungi n'ekibi. Ebyafaayo biggyayo ekirungi n'ekibi. Tebiwa kirungi kyokka, n'ebibi binnyonnyolwa, birambikibwa. N'olwekyo bwe mba nga njogera Kabaka Mwanga ne bakabaka abalala, waalingawo bakabaka abaakolanga ebya vvulugu ne bakolayo n'ebirungi, ne wabaawo abaakola ebya vvulugu n'abaakola ebirungi. N'olwekyo njagala okubategeeza nti waaliwo abaakiwulira ne kibavugira bubi, naye nabagamba nti Kabaka yalina ekitongole ekyo eky'Abapere naye nga kigwamu ebitongole bingi ng'ekiwuliriza. Nabagamba kyalimu kyalimu yakiwa Nnyonyi Ntono ow'ennyonyi, ekijaasi kye yawa Kapalaga, ekiwuliriza n'akiwa Nnyonyi Ntono. Kapalaga yali mu kijaasi. Kakati Kaggwa yabeerako mu ggwanika, ye yali mu ggwanika, naye ng'eggwanika eyo Kaggwa yasooka kuba mubeezi ku Mwanga kubanga eggwanika eryo lyalimu omusajja nga erinnya lye ye Kulugi. Kati ebitongole ebyo byabangawo eby'enjawulo ebimu kati nga ku Kabaka Mwanga, Kabaka Mwanga yabisangawo nga ku kitaawe Muteesa byaliwo, ebirala byaliwo ku Ssuuna, ebirala byaliwo ku bakabaka nga Kamaanya, ba Ssemakookiro, ba Jjuuju nga byaliyo eyo emabega. N'olwekyo ebitongole ebyo nga byakolanga emirimu egy'enjawulo. Naye ekitongole eky'Abapere ba Mwanga kyalimu abavubuka abazibu abaali batawena, abaali batazannya, ate bo abavubuka abo nga tebaagala bakyala, tebaali tebaagala bakazi. Oluvannyuma lw'okumanya nti Ssekabaka Muteesa obulwadde obwamutwala e Zirakumwa bwava ku bwali bwa basajja baana bagalye, baana bagalye, obulwadde obwo bwe tuyita enjoka ensajja enziku bwe bwamulya. Kati mutabani we Mwanga yakitya nnyo, n'abavubuka be yalya nabo obwakabaka be yajja nabo ku mulembe gwe ne batya nnyo abakazi. Kati abavubuka abo baali batiisa, ng'era bwe baba batambula nga buli muntu abalabako adduka, abatya, yebbika ensiko. Nzijukira waaliwo oluyimba oba kaali kayimba oba lwali luyimba lwali mu ntaala, lwali mu ntongooli, baaluyiiya era ne baluyimba ku bavubuka abo nti omutaka bwegobe, omutaka atalya mbuzi ye baamulekera nkondo, omwana ndi mulaba e Bukoto, omwana ndi mulaba e Bukoto, yakuba embuga erabika, bwe ntunuulira Mmengo n'ekifuba n'embiina. N'amaaso ago ne nkyusa okulaba akalabagana e Kamuli nti ab'edda baatulimbanga nti e Bukerere etenyagwa nga twanyagayo embuzi enkwekwe wamu n'embuzi ensaata eyalimu amasonkaana abaagirya twali bangi nnyo. Umm Tebukozza gw'owulira, Muguluma gw'omanyi ne Katikkiro Omukasa. Sibakinye mbalimbye bulimbi. Bw'oba bwe mba mbalimba mumale okubikkula gulemye, mumale okukebera gulemye mumubikkule enkwakwa. Abo bonna be baami abakulu abaalya ku mbuzi enkwekwe wamu n'embuzi ensaata eyamalawo abantu bonna mu Buganda baggwamu. Kati bw'owulira akayimba ako ate era ne wajja wabaawo abaakayimbanga mu ngeri endala nti abataka mwegobe, abataka mukole ki? Mwegobe. Omukopi yeekuba ensawo ye, kyayise wano yazze yatidde abayinda nkya. Nga bategeeza ki omutaka okwegoba yeekuba ensawo ye nga abasajja bonna bonna okulaba ku bapere abo nga bajja nga babatya kubanga baakwatanga abavubuka abato ne babeebereka. Okiwulira nti omutaka weegobe, omutaka atalya mbuzi ye bamulekera nkondo, kyayise wano ajja ewa yatidde abayinda nkya. Hee abedda baatulimbanga nti e Bukerere tanyagwa nga twanyagayo embuzi enkwekwe wamu n'embuzi ensaata eyalimu amasonkaana ng'olwo bajerega nti e Bukerere eyali ebeera lubaale w'entalo Nnende yava ku nnyanja mutabani w'ani? Wa Mukasa yali lubaale wa ntalo Nnende nga y'atabalira bakabaka ba Buganda. Olaba Abapeere abo baatuuka mu kitundu ekyo eky'e Bukerere ne banyagayo. Ne banyagayo n'embuzi ezaali emponge, ezaalimu amasonko, ezaalimu endege, ezaalimu amatembe, nga zisibiddwa mu bulago, nga mbuzi mponge za mu kiggwa kya Lubaale w'Entalo Nnende. Era Lubaale w'Entalo oyo Nnende yaliwo ku mirembe nno gya dda. Ndowooza ku Ssekabaka, yaliwo ku Ssekabaka Jjuuko. Yaliwo mirembe miwanvu emabega, Lubaale w'Entalo oyo Nnende. Era e Bukeerere eyo kifo kya dda nnyo mu byafaayo, kimanyiddwa. N'eŋŋoma entenga eteeberezebwa okuba nga gye yava. Eŋŋoma entenga eyo ogiwulira ng'emu naye ziba ŋŋoma nnyingi. Ziba eŋŋoma nga 15. Kubaako obugoma obujongo nga 12, obujongo bwe butono. Kati ne kubaako endala entono nga ssatu, entemyo, kyawakati n'ennene, eyalinga ennene. Kati eŋŋoma eyo entenga Eteeberezebwa okuba nga yaggyibwa mu lubiri lwa Ssekabaka okugenda ku mu lubiri lwa Ssekabaka Mulondo mutabani wa Nakibinge Omulwanyammuli yava Bukeerere mu mu baki mu mu ewa Kajugujwe mu myaka mingi nnyo nga Ssekabaka Mulondo ye Kabaka yali ayitaayita n'asanga nga waliwo eŋŋoma ezikubibwa. Eŋŋoma ezo we yaziwulira nga zivuga n'ategereza n'anyumirwa, bwe yanyumirwa n'ayingira ewa Kajugujwe. Bwe yayingira ewa Kajugujwe kwe kubuuza Kajugujwe nti, Kiki ekibadde kivuga? Nti babadde bakuba ŋŋoma. Nti ŋŋoma ki? Nti ntenga. Nti entenga zino ze babadde bakuba ze zennyunyutuvu bwe zityo? Nga nnyumiddwa! Kajugujwe kwe kutonera Kabaka Mulondo eŋŋoma ezo entenga. Kati Abapere abo baatuuka e Bukeerere ewa Nnende ne banyagawo. Naye jjukira baanyaga embuzi e Kasawo, baanyaga ente 3000 ne banyaga n'embuzi 4000. Olwo bwe baava eyo ne bajja ewa Nambogo. Nambogo oyo Yali nnyina wa Kabaka, yali Nama, tumuyite yali muganda wa Namasole Kannyange. Kannyange oyo Namasole Kannyange ya, y'azaala ani? Eh, y'azaala, be bazaala Mwanga. Okitegeera? Be, be, be bamu ku ba, be bamu ku ba, ku ba, ku ba Namasole abazaala ani? Omuva Mwanga. Kaakati bajja ewuwe Nambogo e Kijabija awo mu Kyaddondo, muluka gw'e Kimwanyi ne banyagawo. Baamunyaga ne balyoka bagenda n'e Bukeerere ewa Nnende eyo gye banyaga ebyo ezo embuzi ezaalimu amasonko, ezaalimu amatembe n'ensimbi eŋŋanda n'endege. Kati kye baavanga beewaana nti ab'edda ab'edda baatugambanga nti e Bukeerere tenyagwa nga twanyagayo embuzi enkwekwe wamu n'embuzi ensaata eyalimu amasonkaana nti era ku ffe kwabula afaako. Kwabula alwala era kwabula asinda. Ndowooza nga obawulira beewaana. Kale abavubuka abo baali tebaagala kusisinkana mukazi, era nga bamusisinkana ng'aweese n'omwana nga bagamba, laba ekikere ekiweese omwana, nga bamuyita kikere. N'olwekyo Kabaka Mwanga yalina abavubuka bangi, mwe mwali ekitongole ekiyaaye kyekyavangamu abavubuka abo abakolanga n'ebya vvulugu, naye ngeri ekyo ekitongole kigwa mu bapere, okiwulira, mwe mugwa n'abayinda ekiyinda ekyo. Ebyo bye bitongole ebyalinga mu lubiri lwa Kabaka, era ebimu ku byaleetera Mwanga obuzibu, eddiini okwanya mu Buganda. Mwanga yafulumya ebitongole bino ebweru w'olubiri. Yafulumya ekitongole ekyo ekiyinda, n'agenda bafulumya olubiri n'abatwala emutundwe. Kaakati bw'afubutuka awo n'afulumya eggwanika n'alijja mu lubiri n'alifulumya ebweru. Eryo lyali mu kkulugi, yali mu mirembe gya kitaawe, n'aliwa Kaggwa, yalifulumya ebweru w'olubiri. N'omusajja ono Kisuule yabeeranga Nateete awo. Kisuule oyo yali addaabiriza mmundu za Kabaka Mwanga. Kati ekikwewuunyisa, omulimu gw'okuddaabiriza emmundu yaguvaako n'atandika okukuŋŋaanyanga abasomi nga bagenda okusoma ekipopo, kye tuyita ekipoto ekitali ekipapa, abasoma ekipolotesitante nga bakuŋŋaanira wa Kisuula awo enateete. Kati nga yeerimbika nti olw'okuba ye yali omusajja omulungi mu kuddaabiriza emmundu za Kabaka, yalina omulimu ogwo. Yatwala ekiyinda ekyo wano ekirawo ekiri ekiyinda waliwo, bw'oba ogenze osanga ekitagobwa n'ekiteezi, era ekyalo Kiteezi n'ekyalo Kitagobwa byava mu mannya g'ebitongole ebyo. Ojja n'olaba ekiwuliriza ekisalosalo wano ekyebando weekiri. Ogenda owulira ebitongole bingi ebyagunjibwawo bakabaka. Kabaka wa Buganda alina abantu abakola emirimu mu lubiri. Mu lubiri lwe munda mulimu abakola emirimu egya Kabaka mu lubiri, nga bo babeera munda mu lubiri, ate ne baba bakola emirimu egy'ebweru. Kaakati abakola emirimu gya Kabaka mu lubiri baba ba nkizo nnyo, newankubadde nga ab'ebweru nabo baba baddu ba Kabaka na bazaana be, naye ate abaakolanga emirimu gy'omunda mu lubiri be baalinga bali omuluka. Era abaddu ba Kabaka ab'ebweru bakulirwa Katikkiro. Katikkiro ye mukopi ow'oku ntikko akulira abaami ba Kabaka ab'ebweru abakola emirimu gy'ebweru. Abaami abo kw'osanga ab'amasaza, edda gaabanga 20, kaakati gaasigala 18, nga amasaza 2 Buyaga ne Bugangazzi gazzeeyo Bunyolo mu kalulu akaaliwo akaakubwa akaddawo weebuuze ke bayita referendum. Akalulu ako kaaliwo mwaka gwa 64. Akalulu ako kaakubwa, kaalimu Banyolo n'Abaganda nga basalawo amasaza Bunyolo ne Bugangazzi ga Buganda. Buganda yagafuna kuva ku Banyolo, gaddeyo e Bunyolo oba gasigale e Buganda. Ebyo nno byava mu lukiiko olwatuula e Bungereza mu Lancaster nga banoonya okwefuga kwa Uganda. Mu ndagaano oba mu ssemateeka eyakolebwa ey'e 62, eyakolebwa oluvannyuma lwa Uganda kwe yatambulira oluvannyuma lw'okufuna obwetwaze, mwajjamu okusalawo nti bwe tuliba tuzzeeyo, baasalawo nti bwe tuliba tuzzeeyo nga twefuze, amasaza Buyaga ne Bugangazzi tulisalawo oba galisigala Buganda oba galiddayo e Bunyolo. N'olwekyo baali bakusalawo mu kalulu akaalina okukubibwa ak'ekikungo. Kale no wekaakubibwa, amasaza ago Buyaga ne Bugangazzi ne gaddayo, Buganda n'esigaza amasaza 18. N'olwekyo bw'obanga weetegerezza, edda Buganda yabanga n'abaami ab'amasaza. Abaami abo ab'amasaza nga bali wansi wa Katikkiro, ng'era be bamu ku baami abakola emirimu gya Kabaka ebweru. Wabula waliwo ekyajjawo, kankisuneko katono nga bwe njogera ku bye njogera ku katono ku Mwanga, ate sinnatuuka ku mirembe gino. Endagaano y'olwenda eyakolebwa mu mwaka gw'o1900 oba 1900, endagaano eyo yakolebwa yaleetawo obwami obupya mu Buganda. Jjukira waaliwo okutoŋŋana mu baami abakulu aba Kabaka. Okutoŋŋana okwo kwajjawo nnyo wakati wa, wa Sir Apollo Kaggwa ne Stanislas Mugwanya. Apollo Kaggwa nga ye Katikkiro, Stanislas Mugwanya nga ye, ye mulamuzi. Waliwo n'abasajja abaabeerako abalala, waliwo omuwanika bamuyitanga Yakobo Lulwe musajja alumbwa. Kati wajjawo okutoŋŋana. Okutoŋŋana okwo bwe kwajja, Abazungu bwe baakiraba ne bagamba nti, Hmm, abaami bano buli omu tumuwe obukulu bwe aleme kulwanagana na munne. Kati endagaano y'olwenda yateekawo ebifo ebirala ng'oggyeeko ekya Katikkiro yateekawo eky'obulamuzi n'obuwanika. Kati Ssekabaka Daudi Chwa okugenda okulamula Obuganda, yagenda okulamula Obuganda bwasangibwawo obukulu obw'abaami abaagunjibwawo endagaano ey'olwenda. N'olwekyo bye tujja bituukako tubitunuulire. Naye nga mbazzizzaayo, Ssekabaka Mwanga eh, abavubuka be baakola ebikolobero. Era ebikolobero bye baakola nzijukira olumu Katikkiro Mukasa yatuukirira Mwanga n'amugamba nti Ssaabasajja Kabaka, Kabaka tanyaga. Kabaka kye kiddukiro kya buli muntu, kye kisiikirize buli omu mwe yeggama oba mwe yeewogoma. Abasajja bo ke banywezezza empisa ey'okunyaga abantu mu Buganda. Ebiribaawo mu maaso eyo olimbuulira. Mwanga yali awuliriza nnyo ebigambo bya Mukasa. Yali abiwuliriza nnyo kuba yali musajja mukulu, yamulaba nga mulenzi muto, yamuyamba nnyo okulya Obwakabaka. Era Mwanga yalina okubiwuliriza naye ate teyabitwala kubanga Abapere yali abaagala nnyo nga bamukolera emirimu gye n'asanyuka. Nga bwe nnaabanyumiza mu maaso eyo nzijukira baanyaga omwami wa Kabaka eyali Nanfumbambi. Nanfumbambi yabanga kojja mu Bukunja. Edda Nanfumbambi nga ye Ssaabaddu wa Ssekiboobo. Ssaabaddu wa Ssekiboobo, obwami bwa Buganda edda bwayawulwangamu bwalingamu amasa, ng'amasaza gajja galina obukulu. Kambayeko ekyokulabirako mu bufunze. Ssaabaddu, amasaza ga Buganda gatandika n'omumyuka. Bw'ova ku Katikkiro odda ku mumyuka, essaza erimyuka eryamyukanga Katikkiro edda lye ssaza ly'e Bulemeezi. Ye mumyuka wa Buganda era ng'erinnya lye ye Kkangaawo ery'ekitiibwa. Kaakati oyo ye yali ng'omumyuka y'akulira essaza eryakuliranga amasaza gonna. Kati nga Ssaabaddu ye Kyaddondo, ye Kaggo. Kaggo y'atwala essaza Kyaddondo. Ye yali ng'addirira Ssekibu, yali ng'addirira Kkangaawo mumyuka. Kati nga bw'ova ku mumyuka odda ku Kaggo, ye yali Ssaabaddu wa Buganda, lye ssaza ly'e Kyaddondo. Bw'ova ku Ssaabaddu ng'odda ku Mukwenda, ye yabanga Ssaabagabo wa Buganda n'okutuusa olwaleero. Mukwenda nga lye linnya ly'ekitiibwa ery'omwami ow'essaza, essaza nga lye Ssingo, ate nga ye Ssaabagabo. Ssaabagabo ye yakwatanga engabo ya Kabaka ng'agenda mu lutabaalo. Bwe yabanga agenda okutabaala, nga y'akwata engabo Kamaanyi kaliibwa na ngabo, nga y'agikwata n'agenda okutabaala. Era essaza eryo lyalinga kkulu. Lyabangamu n'omusajja yali Ssaabawaali, yali wa ggombolola ya Ssaabawaali nga bamuyita Kajjongolo. Oyo nno ye yakulemberanga abaami abaalondwanga mu Buganda okugenda okubikira Omukama w'e Bunyoro nga Kabaka wa Buganda akisizza omukono. Oyo Kajjongolo gwe baakwasanga akaki, akasiki oba ekisiki ekyava ekyatoolwanga mu gwoto ogw'okukungubaga kwa Kabaka ng'akisizza omukono aggye omukono mu ngabo. Kati essa ebyo ebitiibwa bisatu amasaza ago gajja gaddiriŋŋana, Bulemeezi, Kangaawo, Kyaddondo, Kaggo, Ssaabaddu, Ssaabagabo, Mukwenda, Ssingo. Awo nga tuddako ekitiibwa ekyokuna Ssaabawaali Ssekiboobo Kyaggwe nga Ssekiboobo ye Ssaabawaali wa Buganda ye yakuliranga abaddu bonna abawuulu abaalinga batannawasa abaalinga batannafuna bakyala nga bakulirwa Ssaabawaali ye yali Ssekiboobo. Kaakati ng'olwo kuddako Musaale, Musaale nga ye Kayima ow'essaza ly'e Mawokota ye nga ye Musaale. Kati awo ne tuddako Mutuba Mukulu ye Buddu ng'omwami ye Pookino. Ng'ate mutuba muto ye Ggomba, omwami ye Kitunzi. Okiwulira? Bwe batyo bwe baatambuzanga obukulu. Kale amasaza ago gajjanga gaddiriŋŋanwa, gaddiriŋŋana, gaddiriŋŋana nga n'amagombolola agagwa mu masaza ago nga nago galina obukulu bwago okuva ku mutuba gumu okutuusa ku mituba egisembayo. Nzijukira e Buddu eyo waabangayo obwami obw'amagombolola nga kumpi buyinza n'okutuuka ku mituba ekkumi n'okusoba ekkumi, 11, 12. Kaakati bwe weetegereza ennyo Mwanga obwami bwe, obwakabaka bwe, abaami, nzijukira nkugambye nti yatuuka okufuna ekizibu. Yalina omusajja we gwe yayagalanga ennyo Nanfumbambi eyali Ssaabaddu wa Ssekiboobo ng'asiba n'endege ku magulu ng'era bw'atambula zijja zivuga ng'era tageyebwa. Yaggyibwako n'olugero olugamba nti ageya Nanfumbambi yeeteesa. Okugeya Nanfumbambi Ssaabaddu wa Ssekiboobo amalanga kweteekateeka nga mwamala kwekobaana n'amala abasanga nga bamugeya oba nga mumugeya nga zinadda okunywa nga kanaabadde akadde omufu eddambwe. Munnaye nno kwabanga kwetyabira katu Buyego kati okukatyaba e Buyego wa Kawumpuli omanya nti ebinaddirira bizibu. Kati Nanfumbambi yalina waaliwo omulimu ogwakolebwa Nanfumbambi n'ajja asobya Katikkiro Mukasa. Katikkiro Mukasa n'alagira abavubuka bagende banyage Nanfumbambi. Nanfumbambi ebiseera ebyo teyali ku kibuga kuba abaami ab'edda babanga n'amaka ku kibuga e Mmengo. Yali azzeeyo e Kkojja mu bwami bwe obw'eggombolola obwa Ssaabaddu. Kaakati bwe baba abavubuka bwe baba bategeeza nti ali Kkojja ne bamulumba. Mu kumulumba Baamusanga ali eyo ne bamunyaga ne bamukwata ne bamuleeta ewa Katikkiro ne bamussa mu kkomera ne bamusiba nga bamukubye nnyo, baali bamulumizza nnyo nnyo ng'alumiziddwa, yatulugunyizibwa ekisukkiridde. Kaakati ne bamuteeka mu kkomera ewa Mukasa. Kati waaliwo ndowooza omuddu wa Kabaka erinnya lye ndowooza ye yali Firipo Nsigo. nga bamuyita Nsigo. Nsigo oyo yakwekweta mpola mpola n'agenda ewa Kabaka n'amugamba nti Ssaabasajja gunsinze, musajja wo Nanfumpambi Kadoko. Nanfumbambi ye yali Alexander Kadoko Nanfumbambi. Katikkiro yamukutte era bw'otofuba mangu ajja omusajja wo Katikkiro ajja kumutta. Mwanga kwe kuyita Katikkiro n'amugamba nti bangambye nti Nanfumbambi wamukutte naye genda omute era taba Kabaka Mukasa yali wakutta Nanfumbambi. Kaakati Nanfumbambi bwe bamugya mu nvuba n'ajja ewa Kabaka okumwebaza. Kabaka kwe kumubuuza mu ngeri y'okudaaladaala, y'okusaagasaaga, ey'okubereegabereega nti, Mbu Katikkiro yakusibye, yakutte n'akusiba? Nanfumbambi n'amugamba nti, Toba ggwe mukama wange abadde anzise. Hee nti, Baani abaakunonye? Nti, Abapere. Kabaka n'amugamba nti yabadde akooye kuba yamanya nti Katikkiro yatuma Bapere okumukwata. N'olwekyo ebikolwa by'abavubuka abo byali bya vvulugu ate bingi bye baakola. Ne mawanga amalala ag'ebunaayira waalingayo abavubuka abafaanana batyo abaabeeranga abakambwe. Jjukira wano mu Misiri waaliyo Bamameraka, bano bo baali bavubuka, kitongole kyali kya maanyi era nga kikola bikolwa bya vvulugu ebitasaana nga mu kutta abantu beeriisa nkuuli. Ee, e China eyo waaliyo ba Red Guards, baalwananga nnyo entalo ate n'okutta abantu nga bassi era nga tebatta bakwekwenyuka. N'olwekyo bwe weetegereza ennyo ebikolwa ebya vvulugu ennyo mu Bwakabaka bwa Buganda byasinga okulabika ku mirembe gya Mwanga kuba enzita ya Mwanga yali ya lwatu ng'atta abantu oba ng'abantu battibwa lwatu. Mujjukira bulungi tujja kubitunulira mu maaso eyo nga tutuuse okutunulira ku ddiini mu Uganda mulabe abantu abattibwa mu mwaka gw'olukumi mu 886 abasomi abattibwa olwaliro abayitibwa abajulizi. Battibwa ku mulembe gwa Kabaka Mwanga, era Kabaka abo be yatta baali bavubuka abamusiigirwa abataka. Buli kika kya Buganda kyawangayo omwana ewa Kabaka okumuweereza, okumukolera emirimu, nga bawaayo abaana abawala n'abalenzi era nga basiigibwa. Nzijukira ab'Empologoma balina gwe basiiga nga basiiganga Muwenda, ab'Engo nga basiiga, buli kika kyasiiganga, ab'Ennyonyi nga basiigira Kabaka abaana baabwe okumuweereza. Kakati Mwanga abavubuka bano abamu abaali abasomi battibwa nga ye Kabaka akakasa nti bamujeemera. Era nga bwe munaalaba, Kabaka yayita abataka ng'alaba abavubuka bamujeemedde, tebakyamuweereza. Abagenda okusoma ekipapa bagenda, n'abagenda okusoma ekipoto bagenda, ng'olwo eddiini ey'ennono ey'obusamize bagivuddeko, n'emirimu egy'ennono egyakolebwanga okuva edda n'edda nga bagikyaye, ng'olwo Omuzungu azze alinnye Buganda mu nsalika. Mwanga yayita abataka n'abatuuza n'abagamba nti, Saagala munvunaane, saagala munnenye, mugaye nti nze nasse abaana bammwe, mmwe mwabampa, abaana bammwe banjeemedde, n'olwekyo mbasaba abaana bammwe mubanzigyeko mubatwale, tebakyampeereza, tebakyayagala kukola mirimu, bakola gy'Abazungu abamensana bajja okusomesa, n'olwekyo nze mbasaba munzigyeko abaana bammwe. Abataka ne bagamba nti, Ssaabasajja, gutusinze, kuba yababuuza nti, Mwansiigira baana ki bano? Eh? Bo ne bamugamba nti, Ssaabasajja, gwotusinze okusiigira abajeemu. Kabaka, tukusaba obatte, tunaakusiigira abalala. Bo bennyini be baamusaba abatte nga bamugamba nti bajja musiigira abaki abalala. Era Kabaka kye yakola kwe kusalawo abatte. Naye ebigambo nga bwe bitajja nga bigenyi, abaategeera Kabaka nga alagidde okuttibwa kw'abasomi baakitwala nti Kabaka yali atta lwa kyeyonoonere, ng'abantu amala gabatta kyeyonoonere nga tabasaasira. Mujjukire abajulizi abo abayitibwa abajulizi abasomi Mwanga be yatta si be baasooka okuttibwa. Nedda. Ssekabaka Muteesa yatta Abayisiraamu nsuubira baali 19, era omuzikiti ogwo gwali gutunulidde ekiggwa ky'Abakatoliki, abajulizi Abakatoliki e Namugongo, ku mukono ogwa ddyo ogulya emmere ng'ogenda ng'okkirira e Nakiyanja, bw'otunula ekiggwa ky'abajulizi abapapa Abakatoliki ku mukono ogwa kkono, ku mukono ogwa ddyo awo we waali omuzikiti gw'Abayisiraamu be yatta Ssekabaka Muteesa. Ng'olwo amaze okufuna obusungu, Abayisiraamu baamulimba ne bamulyako n'ebibye. Ensi yasiikirizibwa, enjuba n'eva ku ggulu, ekizikiza ne kijja. Abasiraamu ne bajja eri Kabaka ne bamugamba nti, Mukama wange, mukama waffe, ensi yo egenda kusaanawo, Katonda agikyaye. Twetaaga otuwe ebyassava, tusalire, tukole ssaddaaka, tusabire ensi eno efune emirembe. Kabaka n'abawa ente, n'abawa embuzi, n'abawa amaliga, ne basala. Ekisiikirize bwe kyava ku nsi, ne bamugamba nti, Olaba essaala zaffe bwe zikola. Kabaka baali balowooza nti bajja mukuumira mu kizikiza. Baali bakyali awo nga teriri busa. Omusajja Ernest Linant yafubutuka bubiri, yafubutuka mu Congo eyo Zaire, yali Mubirigi, n'ajja n'atandika okusomesa Kabaka Muteesa eddiini, n'atandika si eddiini wabula n'atandika omusomesa ebyensi eby'omu bwengula. Jjukira nti Muteesa yasooka kusoma Kisiraamu, Ekiyisiraamu, era Muteesa y'eddiini gye yasinga okusoma. Era yasiiba ebisiibo 12, eky'okkumi n'eky'bisatu teyasobola kukisiiba, obulwadde ne bwali bumumala embiriizi, obwamutwala, bwe nnabagamba, obwa Lukuumawaka, enjoka ensajja enziku n'emutta, eyamuggyawo, teyasobola kusiiba kisiibo kya 13. Kaakati Kabaka a, yali yayiga Ekiyisiraamu, Kulaani n'agisoma n'agikuba wali, era yayogera nga tannaba kugenda. Nti bwe mba nga nfudde omuntu yenna ayeesowolayo mbu y'aliko omuzimu gwange, y'aliko omuzimu gwange, Omuntu oyo eyeesowolayo nti aliko omuzimu gwange, mumugirangayo Kurahani n'agisoma. Bw'agisomanga okugiva gy'etandikira n'agimalako, mumanyanga nti oyo akongozze muzimu gwa Muteesa. Kaakati Abaganda ndowooza mulina otutunulira ekiraamo ekyo, eddaama eryo. Buli gwe mulabanga ng'agamba nti akongojja omuzimu gwa Kabaka Muteesa Walugembe Mukaabya Owookubiri, mumulagiranga ee n'abayitira omuzimu gwe. Omuzimu gwe baguyitanga mumukwasanga Kuraani. Kuraani eyo bw'agisomanga n'agiva bw'eva n'agimalako, mumanyanga nti oyo ye Ssekabaka Walugembe Mukaabya Muteesa Omubereberye. N'olwekyo nga bwe mba nnyonnyodde ebigambo bino era nga bwe mubitegeera, Kabaka Mwanga yalina ebintu bingi ebyewuunyisa. Abavubuka be yagaana okukkiriza okukkiriza ebikolobero bye baakola era baamaliriza e, bamwonoonedde. Bamaliriza bakoze ki? Bamwonoonedde ng'obwakabaka babwonoonye. N'olwekyo ebyo ebigambo bya Mwanga tujja kugenda tubitunuulira, tutunuulire engeri gye yalamula ensi eno, obwakabaka gye yabulya, ate na tujja kuva ku buzaale, yazaalibwa atya, kubanga Ssekabaka Muteesa teyayagalako Mwanga kumusikira. Yalina abaana be bangi, yazaala abaana bangi, okiwulira, yalina abakyala bangi, yalina omwana we Bamweyana, yamwagala nnyo Bamweyana oyo. Olwaleero abantu bangi yafuuka emmandwa, bamukongojja, ayogerwako nnyo nti oyo aliko Bamweyana, kubanga yayokyebwa e Katereke Nakatema Kalema ng'ayokyezza Abalangira bangi be yakwata okwokya n'Abambejja, olwo nga bamaze Abazungu n'omutegeeza nti n'abakazi e Bungereza oba mu Bulaaya balya Obwakabaka. Okiwulira? Yakola ki? Ya, yattibwa. Bamweyana yali amwagala nnyo n'abasomi baagezaako okumuddusa bamutwale bamutuuze ku Bwakabaka nga Mwanga adduse. Eh? Bamukwatira Nkanaga eyo mu Butambala ne bamukomyawo, bamusanga na mu kkomagiro. Okiwulira? Gye bamukwatira eyo bamusanga mu kkomagiro. Kale ebyo byonna ndowooza obitegeera mu kubimanya obimanyi. N'olwekyo yalina omwana we Mawanda. Mawanda oyo bwe yajja okukiika embuga nga bwe kali akalombolombo, edda Abalangira baakiikanga embuga mu lubiri lwa Kabaka ne bagendayo. Mawanda bwe yatuuka ku wankaaki w'olubiri bwe yasanga abagalagala ba Kabaka, yali musajja mwewanyi, yali wa kiwago muwanvu, n'abagamba nti, Mundaba bwe mboobedde, bwe nnyirira, singa nange ngituulamu nga nze gwe muweereza, nze Kabaka. Munnange nno bwe baabiwulira badduka za mbwa ne babitegeeza Kabaka nti, Mawanda nno teyeegeza mu bwakabaka bwo, agambye singa oluddewo okaddiye nnyo singa abutuulako yandibadde naye abusaanira kuba musajja mugogofu muwanvu, ii, wa maanyi asobola okufuga Obuganda. Kaakati abaabiwulira nga babiwulidde ne Kabaka abiwulidde, yayita abasajja be be yeesiga n'abagamba nti, Ee, genda mugende muntendekere Kalema. Ya, ya, a, yayita Kabizzi, ee, Kasujju Kabizzi, n'amugamba nti, Mulangira ki gw'omanyi omuvumu ow'embavu atatya? N'amugamba nti, Kalema. N'amugamba nti, Mumpitire ajje mundeetere. N'amuleeta. Bwe yamuleeta w'ali, ne Kabaka n'akakasa nti Kalema yali muvumu. N'amugamba, Genda bakuyigirize okukuba emmundu. Naye bw'oyiganga, ng'omaze okuyiga emmundu, Manda omukubiranga emmundu n'omutta. Kalema ye yakuba muganda we emmundu, Manda n'amutta. Era Mwanga okugenda okulya Obwakabaka, Kawumpuli yali amaze okuyera Muteesa ekyenyi. Kubanga teri yalisuubira nti Mwanga alirya Obwakabaka. Okitegeera? Abantu bangi, abataka bangi, abaami bangi baalaba Mwanga ne Nnaalinnya yennyini Damali Nkinzi baalaba Mwanga nga yakuzibwa bubi, kubanga yakuzibwa muganda we Kiweewa Mutebi eyali omwana wa Muteesa omukulu gye yakulira. Kaakati Kabaka ng'akisiza omukono, Mukasa yali Ssekiboobo ng'ate ye Katikkiro. Jjukira era erinnya eryamukalako ye Kalyabugatte. Yava mu bwa Pookino ng'alaba Muteesa obulwadde bumufunzizza. Yalaba Kabaka obulwadde bumufunzizza, n'agamba Kabaka nti, Mukama wange, enjuba bw'eriba yeekisse mu kire, ndidduka ntya okuva e Buddu nti nettine nzije? Nsaba onzije e Buddu mu bwa Pookino onteekeko wano okumpi. N'amubuuza nti, Wa? Nti, Ndi obwa Ssekiboobo. N'amugamba nti, Genda obulye. N'abeera Katikkiro ng'ate ye Ssekiboobo. Ekiseera Muteesa we yakisiza omukono Walugembe Mukaabya omubereberye, Katikkiro Mukasa yali Kalyabugatte ng'era ye Ssekiboobo, ye Katikkiro ng'ate ye Ssekiboobo. Munnange yatinatina okuva eyo nga bamumaze omutegeeza nti Kabaka ajja omukono mu ngabo. Buganda.